ggwanga amagatte n'okutuusa kati kikyawanjagira bekikwatako okuyimiriza olutalo wakati w'eggwanga lya Israeli ne Palestine oluvannyuma lw'okukizuula nti Enjala n'Amuwadde Akatebe yandikaabye abantu abawangaalira mu kibuga ky'e Gaza. Bwe twogerera ng'abantu abasoba 20 battiddwa mu kiro ekikeesezza olwaleero n'abala ne babookawo n'ebisago. Mu ngeri emu, amagye ga Israeli era galumbye ekitundu kya Jabalia okukakkana ng'abantu 22 battiddwa nga kuno kuliko n'abaana abato. Abantu ab'enjawulo balabiddwako nga bagezaako okusikayo ababadde bakyawagamidde mu bifunfugu by'ebizimbe era nga bakola butaweera okutaasa obulamu bwabwe. Eddwaliro Al-Shifa likyetooloddwa amagye ga Israeli ekiviiriddeko ebbula ly'eddagala n'okubulwa obujjanjabi so ng'ate n'emmotoka eziyamako okutambuza abalwadde nazo tezirabikako. Gwe twogerera ng'omukulembeze wa America Joe Biden ateekateeka kusisinkana Ssaabaminisita Netanyahu mu kibuga Washington DC okuteesa ku by'okuyimiriza olutalo. Ssaabawandiisi w'ekibiina ky'amawanga amagatte Antonio Guterres naye yeegasse ku bakulembeze abalala abaagala olutalo n'oluyimirizibwe abantu mu mawanga gano bataasibwe. Gwe twogerera nga Mupalestina abasoba mu bukadde 2 boolekedde enjala n'Amuwadde Akatebe era nga bwe watabaawo kikolebwa obulamu bwabwe buli mu matigga. Wewawo ebyo bibiri mu bitundu by'e Gaza.